bwange nsaba abantu bange bawayiga kikemu. Waliwo agambye nti Ssaabasajja asiimye enjogeroko gye muli. Apenga bw'agambye nti bankubira nnyo engoma enganda buli we mbeera. Kifaananako n'okuŋŋamba okwogera buli we mbeera. Kale teebereza nazze kusanyuka ne mukyala wange ali awo n'abaana ate baŋŋamba kubabuuzaako. Naye mwebale nnyo okuwagira muzzukulu wa ndugwa Rema Namakula. Abayimbi basaana okutwala omulimo gw'okuyimba nti gwe mulimo gwabwe okufaananako abantu abasiba amataayi oba okufaananako abalima emmwanyi. Abayimbi bayimbira akaseera katono myaka 10, 15, 20 ne bafuna ssente twagala bazisige. Bwe baba tebakyabakubira ndulu nga basobola okweyimirizaawo. Naye baza Dr. Hamza Ssebunya olw'okuwagira mukyala we era ndowooza bw'oba n'omwami wo ng'alina omulimu muwagire, bw'oba ne mukyala wo ng'alina omulimu muwagire. Era olw'okuba nti Hamza Ssebunya ne mukyala we beeyisa mu ngeri ya buvunaanyizibwa, kyenavudde nzija wano okubawagira. Naye nange omuziki tegumpisa bubi era gumpoomera era mmanyi okugulya Ssaabasajja Kabaka wangaale. Tuyanza nyo Katikiro tumkirira kuku ngalo. Webale nyo mkama wafe kutuwa gira webale kutia. Basema ni banyabo. We are now going in for the last session. Let's do it real good. Let's enjoy it. Na wakambe tuchikube. Tuchibyabi ataze. Tuchizewa wawe chemake. Ladies and gentlemen, let's go.